Shakibu, twongereyo. Amannya gange nze Mutima Shakib from the Ghetto Kids, akulira ekisente kya MK Movement mu Buganda, era nga ye mwogerezi waabwe. Frank Gashumba akubiriza abazadde okuba n'obuvunaanyizibwa eri abaana baabwe. Gashumba okwogera bino abadde asinkanye bammemba b'ekibiina kya Matuga Together We Can Transformation Group e Matuga ku Fairway Gardens. Ono abakubiriza okuyambagana okusinga obudde okumalira nga masinzizo ne mu masabo, kuba bangi tebali bulungi, nga kino kye kyokka ekinabasobozesa okugenda mu ggulu. Si night prayers, si genda Lubaga, si kusamira. Ekinatutwala mu ggulu byebikolwa ebirungi bye tukolera abantu abali mu mbeera ekibi. Era eggulu mujja tulabayo ffe bagashumba mbuga. Gashumba ogola kyeyo nga sirina time. Lwaki kereziya n'amakanisa swagagendangamu nnyo ne twakola ebikolwa ebiki ebyekisa? Eggulu temujja digendamu mirundi gye wasadde kyaki kize wagenda mu kereziya ki. Ebikolwa ebyekisa bye mwakolera abaki abantu. Yennyamidde olw'abantu abasuuliridde ennyo enteekateeka za gavumenti, kyagamba nti kirese bangi emabega n'okuleka abangi mu bwavu. Buli puroguramu gavumenti gyereese mugigendemu, mugigendemu. Timwogerera eno nti ebyo ebintu tebikola. Gendayo kakasa tebikola ki tebikola. Ekyamukwana emikwano egibagasa. Wano akulira ekibiina kino, Yiga Andrew Twali Bangi, asinzidde wano n'alambulula ebigendererwa by'ekibiina kino, bw'atyo n'asaba Gashumba okutuusa omulanga gwabwe eri akulira ekisinde kya MK, General Muhoozi Kainerugaba, okubakwasizaako basobole okwekulaakulanya. Mukulu Frank Gashumba kwe kututwalira naddala proposal yaffe ew'omukulu General Muhoozi, oba ebyetaago byaffe ewa mukama waffe General Muhoozi, asobole okubirabamu oba abitunulemu, atuyambe, atusike ku mukono, kuba tuli mu mbeera mbi. COVID yatukosa, abantu abamu babonyebonye olwa COVID, capital naggwawo, tebakyakola obulimu baali bakola, capital yakendeera. Naye singa anaatusindikamu, tubasobola okuba nga tutambulira wamu naye, era tubasobola okuba nga twekulaakulanya. Ekibiina kino kigatta ebibiina ebikola emirimu egy'enjawulo omuli abakubi b'ebikonde, abalunzi, abavuga boodabooda, abakola sabbuuni, abasiika capati n'abalala. Era nga Gashumba tannatuuka, emisana wabaddewo okwolesa ebikolebwa omuli okukuba ebikonde. Webale nnyo omusasi waffe Musanja. Tukyagenda maaso n'amawulire agataalikwa mutono. Katumwemu katono nnyo, tukomawo n'abaana baffe aba Ghetto Kids. Tuba